kulisaye nyogowe na achia kumidia kubibia sefai na anze Suleiman Sabugwao ngawe na kutegeza montandi kwa tulimu mtundubia na tete jetugenza temuna imutekateka ya feya bibia segabude ilanga onako uwa lido tusinka nye abantu wabili ukuli owasalimo enterprises atene tsunami enterprises nga wano wano muna tete basala okuwamba ilanga amayengo gatele faina tegavira kodala okuvaye nchao kutusa haka ungezi kakati nonjaga la mnegate kubami bano atemuna insolo kubayamu na wumanye rachi mubunituyo nabionna mwasala kubanga telefine na mujitela kaba ntuba no gwani amanya go duka chimokolera na rachi oleka ko telefine telefine na tv ya fe ya bujaja ne musaja muganda ze John Nsubuga njagala nnyo ne juka ojuliriza chinka katako kubanga tuno kula kulanye gwanga lya fe saba saja kabaka atuli musayi duka lyangiriri walieri nze data tv ufazi masimu nenga obujajja chinka katako kuwagira obujajja ekyo kyogere sigana kuzako mukono njagala nkuwe kirabo nawo kwa seke ebiri ekirabo kino kiraba BBS RFI na yegabudde ya campaign jetu nawo nakola lero byonna bibyo obo bitwalo otya tujja bitwala sebo bakutike tuyanza nyo saba saja kabaka waagale byonna bibyo wetike no kwetika byonna bibyo sayo lyempulira liitirivu No gambo tia baba gwani amanyago era duka chi na lwachi wasala okubanga abantu batenda ko telefine eh amanyaga ange bampita Salim Moses nga sizidde wano ku Salimo Enterprises eduka ekyasinze okutunda ebintu ebi eduka ekyasinze okutunda ebintu ebi lyo ligino tunda tv tunda ufa mtu yenabo ba inachi wetaze ekyo ligino jangu wano ku Salimo Enterprises opposite ne business center lwachi wasala abantu wasi wasala abantu batenda ko telefine telefine tv ya fya bujajja etwa amadulira amalungi n'ebyemizannyo ebirungi abantu gye bakyasinze okwagala bano munnatete so omuntu yennanga olijoli akalimiko kateke mu BBS telefaina yerina ebintu ebizimba n'amawulire agazimba so nebaza bakama bwafu okusiima ne batukyalirako okufeebaza onotuwa ku birabo olw'ensonga nti tutega TV yabwe ennungi okola nono mwami Nuno mwani tubeera na okay gwani erinya nze galiwanga budu majidi salongo kolera wane natete okumpi na akatale ndoza gogeno mosi tulirako ekirabo kyammwe kicho mukwaseke ebiri abami bawe ebirabo bino ono kakwatira kwa kino kireme kugwa Nayo weti fe kirabo kwasa ake bili tunagamba ki Bati bibyo ah ala toyanza de toyanze ge kale kale mwe bale nyo akade kanonja gara bu telefone negate ku bantu babulijjo okusolo kubanga temunange tongera kuwaya munabo abantu bano nabo bakolera ate naye wano enatete eranga ate bavako ku BBS RFI na ababera ko butedevunga balaba mama gwani amanyago njagala tubulira ko ku BBS RFI na chete singo kunyumira kusoka gwani amanyago nze na manja Lydia Bibi so singala bakochi. Program ya Simon ne Hafi. Program ya Simon ne Hafi. Che singo kunyumira mu program weyo. Olugambo. Achi? Olugambo. Oli muchala dala. Kanguwe kirabo. Ono omo uno oja kuoza adene sabuni uno womalirizo okuoza ngogendo nabako siwe guli. Eya nsisanya. Womalirizo okulaba olugambo. Ngachiwedde. Eya. Kale. Bibi ya selfie nanjaka kubanga nega taku bantu babulijjo atemunange mu kitundu kino. Nyongera kubanga mpaya amuko nabo. Jangu tofayo jangu. Ogambo chagwa ne linyalyo. Nze ka yebyo Ladin. Ladin chichi cho singo kula kubibia selefaina. Nseko buseko. Nseko buseko anaji kola. Godi godi. Okakasa. Isebo. Nkwado mukisogo okubiri anaji kola. Saje mwera bitemu ko linya na yanyu miranyo. Chiche singo kunyumira chakola. Wao ano songa wendi. Songa wendi. Yesebo. Kwata. Geno nyesoda gendo na besku ina ko buzivu. Uli msajja. Sija kufira ko babo gambotia. Sembera. Gwani erinya. Kitibani sima Patrick. Nimesema Patrick tunuleno. Chiche singo kunyumira ku BBS Telefine. Singo kunyumira ku BBS Telefine. Nako ka film kwentero kulaba ekiro. Ani akawereza. Sija kulimba simutegera bulungi nenga kanyumira nnyo. Mpa ekira cho singo kulaba mbulira akikola nkuwe. Sija kulimba. Ogena no vidamu wetu abana babo bakulaba. Sina buzibu tata wanga. Nenze enyumira nyo kulaba sina buzibu. Ana kando kalaba. Sibu. Bogulo mugati ngo sigira kaba nanga balia. Sikwe na ko buzibu gendo kole mama jangu. Kwa da necho kunywa. Kumugati oja kunywa rake cho kunywa. Ani alaba BBS kumwe.
Jangu. Chicho singo kula kubibia sele faina. Maulide. Yogera tunuleno. Singa kula maulide. Yogera bulunji. Maulide. Maulide chigola babaga itabatia. Obakala ani gomanyika weleza maulide. Maniko simanyiri simanyiri nyana yenga. Nga musajja gwebali olusi kubeerako omukazi oba n'omusajja nga yalaba nga yabuulira amawulire. Omusajja oba omukazi nga yabuulira amawulire. Kankuwe ono ogenda onywe. Kale BBS Telefine akooli ogamba otya tunuleno. Ndi bulungi. Kikyosinga okulaba ku BBS Telefine era ani akiweereza? Gambuze. Gambuze? Eh. Amawulire getulike essaawa zino. Getuliko. Mpaayo babiri abagasoma oba omu. Robina. Gundi. Amuche wali omukyala bamwita ha manyiko Barnaba ono okakasa ku BBS kwa mulaba mbaye kirala kale n'egazi y'obwongo leta omwami agenda gazi y'obwongo ono kwata agenda onywe ekyokunywa sikuinako obuzibu muje mama abaana jangu twogere BBS Refina kuoli nkyali n'abantu baffe abenatete abalabi ba BBS Refina ogambye osinga kulaba ki ku BBS tunuleno towera beri wagambuze gambuze tunuleno mu kamera bajja kulaba gambuze gosinga kulaba gwani erinya mutyaba Kevin mutyaba tunuleno gambuze oyo manyikani omukyala abulira amawulire mbo omukyala abulira amawulire kwala webale okubeera omwana omutate ngolaba amawulire Mukama wange gwani erinya. Nze gali wanga Udumajidi Salongo. Gali wanga okomyo gwa kubiri Salongo lokuba wina balongo. Ye. Olwensonga. Nze bikukujja nyumiro kamalo mazi. Eranze kwe mpangalira. Na mawulire gano gambuze. Sigali nako tabu yonna. Ye. Gali wanga okomyo gwa kubiri ngejo li Salongo kankwa bilawo bibiri. Ye anze ngata kwabula. Eh. Tuina bano muchalo bamweta Farida na nyonjo. Ninda ko ninda ko katsoketo gabule. Katsoketo gabule mama abana jango de wano boti. Nawe jangu. Mburi yacho singo kwa ku BBS Refina na ani achikola mkuwe bidabo ogenda kwa seke biri. Ngami echi. Olaba BBS. Omanyo Luganda. Olaba BBS. Che singo kunyumirako. Arabes. Arabes ya singo kunyumirako. Sulira. Singo kunyumirako. Mama abana tayogera ama gwani. Nakaziba Penina. Penina. Che singo kunyumirako BBS cholaba. Maulire. Maulire ani aga weleza gomanyiko. Mwela bidde mukatini omuchala muwe kirabage we bale kulaba BBS Refina na efanga yo nyo obengo labanga atem nayo manya ne bintu ebyenja ole biliko kale BBS Refina omuchala no muwe kirabo naye nkoze ne kafudo kubanga naye anyamba ko kugabira bonerazi akakati no atwa ku BBS Refina nyangira kutageza anti empereza za fe ezenja ole tugenda batongera kutusa ko bintu bingi nyo naye mukanyomero kana ko kulokuna tukutusako BBS Gabude nyaga ukirise omanye tutambula ne Jubilee Insurance okubanga tukutusako akanyomero kano atenga munange tutambula ne banaffe ate abariham okubera nga ate bali nabo okubanga tutambula nabo aba Harris International eranga wala babaga bye bilabe byenja olo abana bangedo okubanga ate munnayi nabo bafuna buli omaji afuna mu nteka ate keno tutambula ne banaffe aba Rose Form okusobola okulaba nga ate munnayi tutambulira daladala bumu tutambula ne banaffe aba Prestige aba okuvira dawale eri mu chapa ate munange n'abantu abalala bo bangi betugenda obanga ate munnayi tutambula nabo mu mpereza za fez no ezenja olo BBS Refina akanyomero ku mulamwa BBS Gabude nze Suleiman Sebugwao nkoze ne Chiwanuka Steven okutusako ebifaananyi nkoze ne producer Dennis Ntege nkoze ne Lazia okubanga ate munnayi twongera okutusako bino wamu ne Ibra Kafudu nze Suleiman Sebugwao Ssaabasajja Kabaka wangale kankulekere Sandra Nabagala akongereyo n'amawulire gamboze kale webali nyo Suleiman Sebugwao waliwo bo wa David abo ngabalemereddwa okwogera amannya g'abakozi saako ne program zebalaba ku Terefina naye ate oba wa David abo olala mulabe BBS Terefina kwetuli tubaweereza buli kadde BBS egabudde ekyagendera ddala mu maaso ne program ez'enjawulo tekako Terefina weewangulire ekirabo kati olwaleero wabaddewo okukubaganya ebirowoozo ku ngeri omwenge gye kukozezza